okitegeera buli muntu abeera alina okuba nga azimbye egaali ye kubanga eno revolution ya ffenna ne everybody must be able to build their own individual capacity because before you talk about abantu abangi togere ku bantu abatono abantu abatono ng'okutandikira newaka ewuwo ozimbye obusobozi bwo nti for example bwobanga mugenze mu lunaku lwokubanga mugenda kuba ba revolution oba bajja kubayo kukalakasa ku street mugenda twala enaku 15 olinamu omuntu oyo mukulu ajja okusobola okubanga akusuulira ekigaati mu nnaku eze 15 nga sitamanyi nakumanya nti agenda zanya paati eyo naye omukwano gw'omuguddeko gw'olwokulaba obusobozi bwo nti ali kutambuza ekyo oba ozimbye individual capacity yo because ekituyambye mu generation ya feno nti tuyina digital technology atugatta mu communication muleme kubeera nga mulina footprint buli wamu nga mulowooza nti okugera ku masimu kwe kugatta buli kimu osobola okuzimba abantu bo nga n'abantu abo tebesisinkanangako naye nga basobola okusisinkana olw'omulamwa they don't need to have met Selector Davis omuteetaga kubanga abadde akusisinkana buli lunaku naye amanyi nti oli wa revolution so singa aba akusisinkanye mu wakati mu lutabaalo ateeka okuba nga yakwegatako buki akimanyi bumanyi.